babikanzirako ne batabikanze sebagayaza kuku nti ate nkya banaakola kasooli muntu tenkiki temunsiibuza wa mulirwano olaba ow'omulirwano ayita mu ntungo omanyirawo nti welitabadde alukyandiba ekizinda gabasanya ndaba amayengo g'ennyanja saasobola kudduukirira semusajja wa kiraaza bw'atyo yabuuka n'endalagge bassebo ne bannyabo mpaapaalidde mu bbanga nate nfaanana omukaŋŋanko ogulidde olubugumula oluyiira lw'ekyanda era neesimbye bulere anti ow'eŋŋombe akiika neesimbye bulanga ng'amafumu g'abatabaazi okutandika okubalojjera ekyeya ky'essana engeri gye kyeberengula obuliro ate n'engeri y'enkulo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro nze Kanoonya Juma tuli balangira abafubutuka ebukerekere eyo mu Busiro era nga gye tuva tweddira emmamba Kakoboza Akabbiro Gongolo Nakawuka bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka Ettumba ali musaza Busiro kabaka ono gwe tuvaamu ye yalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yalinga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro abali bayitibwa balasange banna ennyongera okubajjukiza tuli mu kuteekateeka kitabo ky'ebyafaayo ekiyitibwa emikululo gy'Abaganda mu nsi tuganzikamu ebifaananyi by'abo abantu oba baafa oba bakyali balamu naye nga balina ebyettendo bye bakoze okugatta ettoffaali ku ggwanga lyaffe erya Buganda n'olw'ensonga eyo oba oyina jjajjaawo oba kojjaawo okuganzikamu ekifaananyi kya mitwalo 10 tufulumye ekitabo kino mu ngeri esaanidde ate n'ekirala naawe kennyini ayina ebitundu eby'ebyafaayo ayina ebifo by'obuwangwa eby'ebyafaayo mututuukirire tubeere nga ate tubatuukako tuteekemu ssente tutuuke ku bifo ebyo tubeere nga tubisomesaako abantu obukulu bwabyo kubanga ebintu mu nsi bijja bizaawa bwe bityo oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino Airtel eri kassalaba 256 751 47 669 oba MTN eri kassalaba 256 788 461 228 wendi wano ndine kojjango omumalanga Samwiri Kamyuka tubadde tutuukaano nga tulina gye twolekera n'agamba nti ekifo kino kya byafaayo nnyo ateekeddwa okukitegeeza ensi mumanye ebyafaayo byammwe n'ebitundu lwaki ebitundu biyitibwa bwe bityo tuwangalira ku bitundu nga tetumanyi lwaki biyitibwa bwe bityo kojja nsanyusa okulaba nange bwentyo nsanyusa okuwuliriza nga ate ndi naawe mutabani wange Kanoonya Juma weyanjulira Obuganda era nze amanya nze Samwiri Kamyuka erinnya lyange era nga nzaalibwa Bussi era kwenkulidde obukojja bwange obujjajjange bwonna obw'enzidda ez'amaama ne taata bonna buli Bussi ndi musanyufu nnyo mu kifo kino kubanga ekifo kino jjajjange Yakobo ya Mukatende yakitunyumizaako naye okugenda nga akitunyumizaako ate nendaba nga ate kigenda kifa kiseebengerera ekyo yatunyumizaako ekifo kino kiyitibwa linnya ki kati essaawa eno abaliwo bayitawo Kisaba abaliwo bayitawo Kisaba naye nga mu Kabakacwa erinnya lya Kisaba lyasalako ne babanga baali bayitawo mu Kiweddemu naye nga tunatuuka mu kulambulula linnya eryo nsooka okubeebaza bonna batuwuliriza n'abateekamu ssente okujja nga bakwata ebifo bino ekkubo lyaffe lino lye tuliko sayidi eno gye tuva lyekkubo eritutwala ne tusomoka ne tugenda ewa Kayima Mawokota era nga ku mwalo gwe bayita Namugobo bwetyo ne tusomoka ntuyitewo Mutaka Mugera ne tugenda Namugobo ate nga sayidi eno bwetyo yetwolekeza mu Bussi mwennyini ne tuyita mu nnakusaza okufuna abagenda Kasanje n'abagenda Entebbe bwetutyo lyekkubo lino lye tulimu kuba wendaba emmotoka eziva eno ziba ziva Mawokota ziba ziva Mawokota mala kusomoka nnyanja ziba ziva sayidi eyo eriko Bugera Jali Namugobo bitundu bingi ziba ate ezigenda bweziti ziba ziva Bussi era nazo ziba zikyali Bussi nga zisomba ebintu ebyamaguzi nga zitwala era ku myalo emirala kubanga tolina wotambulira kuva Bussi nga tosomose ennyanja kizinga buli wantu olina kumala kusomoka nnyanja ekibuzo kiri nti tudde ku katundu kano lwaki kayitibwa Kiweddemu akatundu kano kayita Kiweddemu jjajjaffe Yakobo yamu yatunyumiza mu mulembe gwa Kabakacwa yakyala ku ssaza e Butoolo ne bagenda okumeggana Kabakacwa yakyala ku ssaza e Butoolo kakati abeene ewaffe e Bussi ne bagenda gwaliyo ekigonga kya ssaza ly'e Busiro ne Mawokota okusanyusa Cwa kakati wano batulaga yanyumya bulungi ekkoona lino waliwo ekitaba wano wennyini bwe wati mukoona nga kinene nnyo naye nga nabo balina omusajja waabwe mumegganyi waabwe bamuyitanga Ewuzeri Kasujja Ewuzeri Kasujja kali kasajja katono kali kasajja kazirangeye naye nga tekameggwa era bagamba nti okuva ewa Kabakacwa kavayo nga kamaze okumegga abantu 5
ne bavaayo ne bajja bulungi nnyo nga bakuba amatigga basanyuka olw'okuba baalina obuwanguzi bwabwe mu ngalo zaabwe. Kati bagenda okutuuka mu katundu kano waaliwo ekitaba nga kinene nnyo nnyo. Eriyazaali Kasujja kwe kuseerera n'agwa n'enkoona n'enywa. Bonna baali ab'amasanyu ne baga nti abange ne Kasujja ekigwo kinywedde n'enkoona evuze. Kaakati awo wano we waamalamu ekigwo kya Kasujja era baameggana ne Kasujja teyameggwako okuggyako wano mu Kiweddemu we waamalamu ekigwo kya Kasujja we yakuba enkalu. Era kye mbadde njagala akatundu kano tukalage abantu wano bayitawo mu Kiweddemu okuva ku mulembe gwa Kabaka Chwa ne kava ku tundu baga nti awo mu Kiweddemu kubanga waamalamu ekigwo kya Kasujja eyalitameggebwa era ne bwe yagenda e Butolo tebaamumegga ate nga bagayo yavaayo ameze 5 wabula bwe yali ava e Butolo okudda wano nekiggwamu nekiggwamu ne baga nti abange Kiweddemu kya Kasujja. Nkwagadde nnyo banne naagenda ne kibaŋŋambye ng'emmeeme etodde mumuwulidde kojjange tulambula ebitundu ebyenjawulo n'ensibuko zaabyo. Kati tuwadde tumanyi lwaki wayitibwa Kiweddemu. Ebitundu nno bwebityo bingi nnyo wano mu Buganda naye nsanyuse nnyo okubeera nga kojja kino akirambuludde. Teweerabira Kanoonya Juma naawe ayagala okutuuka ku kitundu kyeyo mu kyalo gy'owangaalira oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino. Airtel eri kassalaba 256 751 47 69 oba MTN eri kassalaba 256 788 461 228. Ayi Kabaka wangaala.